nava e Saudi nga nina empiso mu kugulu yanyingiramu we nali ntonga olugoye. Muzukuru wa Kabajja omugeye Ssebunya yakubuuzako oli ku SB4 Media tugusa ensonga. Oli otya tuli mwezi mpya though tetuli mu mirembe. Gwe na wenna ali eyo nyongera okukubiriza kamasiki kano kakubeereko ku mumwago. Waliwo omwana omu yapostinga n'agamba nti emirembe gikyuka. Kala ni yali amanyi nti ennyindo n'emimwa baligikolera akapale. Kyenva okubiriza gwe munnange gwali eyo. Ekirwadde kya kona kituufu mu ekiri. So kukyewala engeri ennyangu masiki yo ekubeere ku mumwa. Wano wala basigirina ne gwekyaziza tagirina because maze okukwekebera nga ffenna tuli balamu. Naye kasita ofulumamu ko steps 2-3 ng'ogenda mu bantu abangi masiki ekubeere ku mumwa. Twewala enkuŋŋaana tukozese sanitizer. Kwegamba tubeere ng'ate tukuma obulamu bwaffe. Twewala okukyalakyala naddala kati ng'affe abalina bajjajja baffe mu byalo. Yes, tubaagala nnyo naye ate twewala okukyalayo kuba munnange tomanya. Oyinza okukyalayo n'omuleetera kalunsambulira. Umaru ali ku kamera nga bulijjo. Tuzze nga tukuwa emboozi ez'abaana bakola mu biyumba. Tuzze nga tukuwa emboozi ez'abaana be walise bakadaama oba ba housemaid. Leero tukuleetedde mwana muwala ono aludde nga friend wange naddala ku Facebook okwo nga followinga nnyo ne mujja nkolera badde agisharinga nnyo abadde mu ggwanga lye Saudi Arabia. Naye twayogerako ko nga tanaba kutuuka e Uganda naye ngamba nina obuzibu we nayagadde tusharinge kuko oba nina emboozi yange gye nalyagadde tusharinge kuko n'omuntu ali eyo though abeera nnyo private nga buuza kiki katwayagala kumbulira. Tusansukula mu makuli kayo. Kulikayo. Navayo. Ndi n'omusama naye maze ndowooza wiiki nnamba nga njagala okujja eno okumubuuzaako tho entambula ebadde nzibu embeera nga mmanyi nti eri mu ggwanga naye kuwaguza paka emutuuseeko. Obulamu buli butya? Obulamu buli I think fair, not good, not bad. Watuukidde mu ddwaliro nengera ze plaster. Ya, natuukidde mu ddwaliro kuba kyabadde tekisobola kulinda. Ekya operation mbadde nina okukola operation mbwangu okwewala ebiyinza okuddirira. Operation yaki? Well, nava e Saudi nga nina empiso mu kugulu yanyingiramu we nali ntonga olugoye. Sikitegedde bulungi. Nali ntunga olugoye, nali ntudde ku buliri ku kitanda. Kati ne mmaliriza empiso ne ngifumita wenti ku buliri. Ne njerabira kati mba nnyimuka wenti ne njiyumukirako empiso ne nnyingira. Netandika otambula kozi nali mbeera nzika nga tewali oba ayinza kunnyambako bato neerongoose. Singa nalina jirita by then nali wiringi ogisala naye saalina jirita. Kozi najira abange etambula nga njikonako wenti. Oyayinga bwe nayingira ddala mu mbiri ne bulira. Yaisoka nebeera kungulu. Mu kusooka yali kungulu ng'etambula weti. Kati ne nkubira mukwano gwange najja nantwala mu ddwaliro. Ekyali kungulu. Ng'ekyatambula. Naye okuziyiza otambula nasibe n'ekigoye wenti omusaayi ne gulekeraawo otambula. Yanfumita nesigaza pati mu ngalo part of it enawasongovu wenyini we wayingira. Nalisobola gikwata korede yali mu nnyama nga sirina kintu kyonna kiri shapu ekiyinza ogisalawo nti ngigyeyo. Nali sikirina nga ndi so confused simanyi kyakkola ate okusinza nga bwemanyi empiso we bagyogerako bangamba etambula kate ndaba eri mu kutambula mu mugulu ng'era subira genda ku mutima. Yali etambula eti. Ng'oyinza okukwatawo ng'eri wano weti. Noddamu nedda wani no weti nedda weti. Ng'oyina kukwatirawo bw'oti era we namala osibawo ekigoye ne nkubira mukwano gwange yansanga nkikwatidde wano weti nga nnyizeewo. Nantwala mu ddwaliro ne bankola x-ray. X-ray n'eraga ng'eringa side za wano eno we wati. Kati batuka okunnongoosa ng'oredde evuddewo. Batuka okusalawo nga teriiwo. Yeah.
ngacheta agandoza ne banongosa ngabala ba live sikokola x-ray ya kulinda ate musoke lyoke mukole operation ngamuina kola nga mujiraba ate it was too expensive katwe bansalanga te bajiraba ne bangamba tofayo totusasula nayo jakoma wencha tukole operation nene tunonyo mubiri gonna omuguru gonna ngolo balo okugolo cha kusibiyeko. When I took a theater in Jacob and Baji Jaco, Kajako, Nankajako, Nango read the Guari Guzim because from Say Guari Guesibing at a Gucha Tambulum Grunga Guzimbi, the Sobla Tambula, the Bangambaka Jaco, a Kagoya Canadian Sivico, Nankajako, Katia and Kera, the Bangamba, Biro Jacobaya, 4 AM, was his Zamza Uganda, and by then in Alice. Ninguma nimbeerao mkama mulu. Oluba kama abo? Well, actually, ntandikide kumbozi ya mpiso. Nengelio ni mbozi ya bakama bange. Because already dao, tuwali tumazo kwa ukana ni bakama bange. Na utu jajiru mba mbozi yu na ye wanukuye mpiso. Pila mnukutia muli inti. Chitisa. Chitisa nyo na ye. Kati inkela, yetudaye waka. Kubaa mkwanu gwangi na mugamba, sina sente za operation. Kila nitudaye waka. Netandiko belao, netandika nga ntambulamu. Ngatecha numa nga njuhuli deli wano kunguru wano weti. Nga ujikona ko. Olusi woboli njia madala kwa zinyumba zede singa madala. Atechi simbe china linsulamu. Baitha nitechali na elevator. Nga ino kuli njia madala ago. Netandika nga sichakola. Nibela nga mbelao wendyo. Mbukuruko kuchazimbi. Kwa hali kuchazimbi na inga wentambule nyo kunuma. Atenga anti anti wenatambule nyo wa nyonkole miyumu. Mpise jia kutambula. Nga simanyu. Ila ngangere chisela nyenkebira huko. Mpise ya mazemu bangachi? Mazemu imiezi mukaga. Kuzi najifuna mguwa mjanuari nga tebana wa kulonda. By then tu hali tugena mchi. Mu elections inga zengede, like before 4 days, like that. Ezawa na Uganda? Yeah. Agonde. Elections za Uganda. Gazi wagenda. That means yali January. Ogumye na yopaka wako miyewo? Yeah. Nali actually nga najiva nako. Nga niyo kolele miri mujange. Nga tuenda kutiante solo kutambula paka kumutima? Ngorusu wenchiro uzo hako ni meri ni mane inga tewali chakola. Nganguma. Kubanchi mani na jakola. Editeri yu sister wangu baba zade wangu. Nganguma ni na kuyange. Wofuna gochi nyumi zako. Abamu nebachikili za balala ni dana ye. Nechidala. Kwa zineba za gondi. Bana Uganda banange tuina grupu ya fe. Ya WhatsApp, bajita Uganda nzini Jeddah. Nali mbera Jeddah. Nakube bifana nyomuguru, nemba nyonyola buli kimu. Nebagiza ako okunsondera ku sente. Lwakubeera zaali tezimala. Bansondera miliyoni bbiri. Ate nali netaga miliyoni nnya. Nisoka nenkuma sente ezo nga manyi ndifuna endala. Era nga womanyi nga tokyakola. Era already ze bakuwa zijjako okozese. Nezikakkananga nzikozeseza ziweddewo. Kati mukudda wano contract yabadde weddeko wakomiwo kujja mu mpiso. Okujja mu mpiso nayo, it's one of the reasons why I came back. Naye nga saakomiwo nti contract eweddeko kuba Saudi Arabia mbadde mazeeyo omwaka gumu. Ne miezi mukaga. Nagenda mu November nga 2005. Nakomyeo mu gw'omukaga nga 18. Mwaka gumu kitondo. Ka contract tena gwa. Yeah. Contract najivamu after 6 months. Nga njimaze mu miezi mukaga. That means ebweru nga ntolose. Mazeeyo omwaka gumu. Ebweru. By the way, ariko SB4 Media tuguse nsonga. Tutarubi uya nti abana batoloka mbiyumba. Oli mutolosi watolokayo. Natolokayo. Eranga siche juso kubanga natolokayo. Kuba nalini nache niyonya. Tuwa galo kumanye nsonga kurwachi watoloka mchiyumba.
era chumba cho no tutandikira eri chumba cho chiingiro te bavene ngogena mu straight mu chiyumba wasanga yenu akwa chiyumba o chiingiro ti na veno nga mazo signinga contract yangu ya miaka ebiri kati unatuka eri actually natuka boss wange nanchimira okulona kolore nyini kati ne mbera te yali nunji ensoka ne mbera okko emyezi ebiri ne bansasula emyezi ebiri omulundi gumu kati benamaliza mbera nga sinunji nga mama wa boss wange tanjagala actually yageza nako okumpa obutwa atakwagala ati anti kati baba yali anjagala baba ne batabani be nga banjagala bulungi then yaliyo nakana kakagalanda kali myaka era gye gimu nganze nga kanjagala nnyo kuba twali tukwatagana nga ko kanjagala ne boss wange nga kali tampisa bubi kali kalensi kali kawala nga kanjagala bulungi nga kampe engoye ne nga olusi newe bakuwa engoye agendayo mu kisenge n'azijyayo n'ekirala baba tata wa boss wange well, sumai njengenda kyogera. Anyway, kanti tutandikira wali ku myezi ebiri. Emyezi ebiri wejja kugwako ne bansasula. Then kati ne nziramu ne nkola emyezi ena nga tebansasula. By then yali corona. Corona ono omungi. Nagenda nga gwako ne ngumiikiza ne ngamba maybe corona. Naye ng'ate boss wange yali musawo ng'akola. Corona teyahindalinga gonde. Mulimu gwe. Nabera nga akola ne mugamba sente. Nangamba ngenda kuwa naye. Nagenda olaba nga akyusizza embeera. Nga omugamba kanyiiga. Kati natandika ng'obeera nga andetera ebyokulya okuva ebweru. Kye yali takola. Andetera coffee ono wa iced. N'amumpa n'andetera KFC. Naye nga abijja ebweru ng'aletera nzenze kataletera maama we oba sister we. Nembuza ku mukwano gwange ne mugamba naye lwaki ono ng'akyusizza embeera nze bino yali tabinkololooza talina kyayagala kunkola. Nagamba tobirya ne nsiba omutima kozi naye njagala nnyo KFC ne nsiba omutima ne sibiryanga. Bagenda olaba ndowooza tewali kituukawo ne bakyusa embeera. Kati ne njogera ne kampani yange yantwala ne njigamba myezi ena tebansasula ngenda mwetaano. Mukwano gwange oyo mwana wa nanyini kampuni yandeeta twali tu communicating na ngamba omanyi toddamu kukola nange lwakyalumu I think nga boss wange agenze ku mulimu ba brother we bali ku mulimu tata we alina gy'alaze nga tuliwo ne mama ne kasista kakato akagalanda ne nkeera ne nesibira mu lumu yange nali nsula mu boys quarter wabweru nga nsula mu kizimbe kinene kati ne nesibirayo ne ngaana okukola ne ziwera saawa nnya ate nga nali ntuukayo eri saawa bbiri ne bajja ne bakankona oluggi ne bakonkona oluggi ne ngaana okugulawo ne ngaana ne banzijjako essi kuba twali mu sizoni ya gundi ey'omusana nga mungi ng'olina obuteekako esi buli kaseera ne banzijjako esi n'amasannyalaze ne batandika okukoona emabega yaliyo sitowa y'ebintu bye batakyakozesa ne bakona nga baagala kuyingira ne nkubira kampani ne ngamba tofaayo ngenda kujja naye nga kampani nayo tefaayo kampani yeri yandi sivinga kati ne mbeerawo ne ngamba ne nsiramu ne nkubira kampani ne nkigamba ngenda kukubira poliisi ate abantu beeri batya nnyo poliisi bagitya tebaagala kufiirwa kuba bakimanyi poliisi wejja tekuviirakaawo bagamba kale tokubira poliisi ngenda kujjaawo kati kali kasista ka boss wange ne kajja ne koogera nange bulungi ne kaŋŋamba lwaki tewaŋŋamba nti oyagala ssente ne mbagamba olw'okubanga nasirika gwe osobola okukolera myezi nanga tebakuwa ssente n'osigala ng'okola kale nanzikakkanya ne nzigulawo. Aho mama natani nangamba tuina kututwala ku office toddamu nakola mirimu toddamu gikola
nange nenzija nenzija ye nebyokulya nenzira yo mulumu yange then kasista ke ne kaje ne kangamba ne da mama abiyogiza busungu jangu okole ngenda ne nkola kati boss wange nakoma oleggulu nga olira yagala kubakumira na umizi oro bamugambye de yibivude waka nga bamugambye kati najja nasoka nafuna ne chokulya na ngamba kamalo okulya nkujira konze lero runo Nechi nakola nali already netegese nechi simu yange nga njitese munsa wunga ndi kodinga in case of anything nga ndi recordinga najja na ngamba obanja miezi emeka konze miezi ena nagamba oloza nsobola okulya za manya ne mugamba osobola okukolera miezi ena nga tebakusasula nagamba techi nacho kiganyo kola wajja kola lwaki tokola konze nkola kiki kyesikola nagamba okuva n'olwaleero ne bwoba omaze emirimu gyonna njagala ne bwoba wanyira ddamu naye sagala kulaba ng'otudde tuddamu otuula wenkulabira ng'otudde ngenda sala ku musaala gwo zisente nazikuwa enkadde ya yasooka nazimpa zonna zonna naziteeka ku akawunti yange kuba yali yanzigulirawo akawunti nga yagirinkinga ku akawunti yabajja kukwe ne bateekako nantekirako zonna zonna ne ngamba kama yeebazibwe kati right now ne wonkola kye osasudde nangamba siddamu kulaba ng'otudde wenkusanga ng'otudde ngenda sala ku musaala gwo ngamba tekirina buzibu nembeerawo nembeerawo kati we twali tuyomba waaki nandeetera passipooti yange kozi yali yaginzijako n'agireeta n'aginkasukira nangamba ogyeterekere emmese we zigirya gwamanyi nga toddayo wammwe ngamba laba nnono nnyambye kuba nalina mukwano gwange olwedde yali yanteekamu ekirowoozo ekinangamba ekyottoloka ate nga sobola genda nga sina passipooti yange kati yali annyambye bbanga neetandika ottambula nga nkola ennyumba ino giriyonja buli lunaku n'ebisenge binali nsiimula after 2 days nga nina obiyonja buli lunaku buli lunaku nga nkola n'enkoowa n'enkoowa n'enkolawo ennaku zaali mukaaga neŋŋamba mukwano gwange naye nga mpulira nkooyi nkole nte naŋŋamba tofaayo ngenda kufunira kutolosa nemugamba sifuddeeyo mufune kati waayitawo ebbanga ne wiiki 2 zaali tezinnaweera ne mpulira mama ng'ayogera ku ssimu n'agamba tugenda leeta omukozi mutuweemu omulala nga bagala kunzigyawo kani ngamba bannanga olwedde mbadde mmanyiridde wano aye bantwale mu kyumba ekirala kye simanyi nako ne nkubira mukwano gwange n'anfunira omuntu antolosa bagamwera ne gulupu oyo mwera n'abatolosa yaawe bali kibiina ky'okutolosa no si kibiina si kibiina amanyi nti mwena uganda isimanga uganda nekutolosa association erijja edda naye nze nali mbeera riyadi nga sinnatoloka eyo gulupu yajja edda eya uganda zikutolosa association bajiita Uganda nzin Jedda aba na Uganda bali mu Jedda si Riyad Riyad salinako gurupu ziryawo just ne mukwano gwange oyo eyantolosa namufunira ku Facebook nitandika okwogera kanina ngamba obanga oyagala otoloka nina mukwano gwange atolosa nze nga simanyi nti otoloka nako era nasoka ninta naye we nawuliranga bagala kunkyusa ngamba naye lwaki neesiba wano kaŋŋende bajja kuntwala mu kiyumba ekyewala nfunye omukisa bantadde mu kibuga koze eri abaana bambi bali eyo balunda ndiga babatwala mu byalo nze ndi mu Capital City terimbu kulima abaana bali eyo balima neŋŋamba banzije wano bantwalewa neneewaayo kwolwo lwennyini netandika okwogera ne muweereza location yange era nebaza mukama nti nalina data kuba singa saalina data simanyi we nandikoze nempereza location ne bankima naga kati natolokawe nti nagamba mama ko mama yali mukaddemu nemugamba ngenze kulongoosa lumu yange nga buli kimu nkikoze nga womanyi nalina essanyu nga nkimanyi ngenda kukuona kiyumba ekya wano buli kimu ne nkikola n'essanyu bulungi kuba nze nali nagamba mukama mukama wonzijangamu kino ekyumba nga ndi mulamu simanyi kye ndikuwa kati kye nakola ne banzijjayo era n'ajja mu mmotoka
nga nsaba abakutola saba bagadata na motoka. Of course tutolokera mu motoka eri branded Uganda has kutolo sasese nda bana bya kulebonda si Uganda has kutoloka nedda kati nedda yali ya mkwano gwango oyo bambi actually mwebaza kuba ya nyamba ne bajja ne mugamba ngenze kulongosa room ne parking abuli kimuna yinga nkankana umutima anga gugira ne gunkuba ne ngamba wembana akafuruma boss wange najja ne ngamba koze enta ne nesitya kati nemba wali za location ne bajja bangamba teka ebintu mu kivera cha zibala kasasiro kivera kidugavu ne biteka bangamba biteke bweru ne bali ku gate kugeti nga baliko wala na inga banengera nembiteekawo nga balenzi bawala balenzi Saudi Arabia kizibu labo omukazi avuga emmotoka era bakabireetawo nakati naye bulijjo tebavuga basajja be bavuga bali babiri abankima nembiteekawo ne bayibiyingiza nange ne nyingira ne tugenda ku gondi ATM ne tujjako sente ne tweyongerayo era naye otweyalikirira ugambye omutima tegwali mu mutima nga gunkuba nze olongotolokola gawa mu kiyumba tubeera n'ebiyumba abatolose bibabeeramu ebiyumba by'abatolose bibabeeramu gye bantwala eyo naye era nakyo kiri mu Riyadh n'engamba wano sijja beera osefu tegeza kampuni nene bakutolosa kutala mu kiyumba ky'abatolose si kampuni nange kenyini nali nsobola otandikawo otolosa abaana naye nga just saagala tewali kyetaagisa just ka storenting apartment yo atekamu bintu byo si bed space Saudi si Dubai Saudi opangisa apartment yo ebeeramu luumu bbiri ebeeramu eddiiro kubanzi gye nvudde okujja wano zibadde luumu bbiri amadiira abiri eddene n'ettono n'ettoyi bbiri ne kiyungu muna si bya Dubai mu bed space ne da Saudi nene kati ne bantu wala ne bantu sanenga omutima tegulimu kati ateraba nalina kasimu nani ntagese basa suira ku mobile money nalina kasimu kanga kati ninga nina banka yange ku simu ninkeera bidayo nga ntoroka nokudayo kanone naleka gate njigadde olwafuruma gate ne njigala ne flashing simu yange ne nkyusa ne line nenzikola ki nenzisula zonna kati ate wonera bira ya kasimu kange kwe nalina obasa suira kati nga sobola kuvaawo nga sipasa sudde ne mbeerawo it was 2 weeks ne banfunira omulimu nga nina ogenda ogukola nfune sente mbamaleyo sente zaakampuni eno kasita okutolosa nokutwala mu nyumba yaabwe na bakufunira ati omulimu bakufunira omulimu ate it's not a company just bannayuganda kweyiiya naye nga tebeera kampani oba olina obasasula olina obasasula kuba nze banzijjako 1.5 okutolosa eri n'okufunira omulimu omulimu togusasulira olwedde kasito bakutolosa it's their responsibility okufunira omulimu kati ne banfunira omulimu nengenda nenkolayo omwezi gw'omusanvu kuba natoloka nga 11 ogw'omukaaga nga nenkolayo omwezi gw'omusanvu mpaka nenvayo ku gw'omunaana nga lumu nakolayo omwezi gumu naye mukiyumba anti biri eri tebiba bya contract nti oba otoloka nedda obeera free emyezi gy'oyagala gy'okolawo oba okola gumu oba nedda nenkolawo gumu nga ndaba Riyadh sijja kubeera safe bayinza okufunira omulimu ne bakuzza we wava kitegeera oba oyinza oba otambula nosanga boosi wo nendaba sijja beera safe nempanga okujja ejja edda nenzijja nga balimba mazeeyo sente zaabwe nentukira mu kiyumba kya mukwano gwange oyo naye sijja mwongera linnya kati nentandika obeerawo nentandika ofuna emirimu nga mbeerawo wentyo nenkolerako emyezi gyalinga ena nentandika obeera nzekka watuukira mu kiyumba nga naye alina babbosi be nedda kiyumba kikyenga naye atolosa abaana n'abagathering n'abafunira emirimu
Yeah, nainze to me okutolosa kikoze bulungi okusinga kikoze birungi osinga ebibi. Kutolosa si kibi nnyo. Yadde kibi kubanga buli omu aba n'omukisa gwe. Naye nga oba n'omukisa okifunamu kuba nze nkifunyeemu. Yeah, nze gw'olaba buli kyendi nkirirwa kutoloka. Mwana, etekeza na wono ufemiro jatoloka ku musajja. Mwana toloka ono. Dadi ngambye okutoloka ku mulimu kiri kyeyo. Kiri kyeyo. Ufumbo jatoloka. Ufumbo kyeyo obadde ki. Okay, otuse mu kyumba kya mukwano. Yeah, naye yali atolosa nga waliwo abaana abalala ne banfunira omulimu n'entandika okukola. Okomawo ono ogenda n'okolayo omwezi gumu oba oyagala n'okomawo n'owummula n'oddayo w'otyo. Ebyokutoloka tebiringa bya contract nti you don't get any day off. Ogendayo n'okolayo omwezi n'okomawo n'owummulamu. Nembeerawo emyezi ng'ena n'envaawo n'entandika obeera nzekka. Nga ngenda n'enkola emirimu, nina mukwano gwange yava Guinea, yanfunira Abawalabu babiri abakazi. Mukwano gwe yali musajja mukazi? Abatuusa abali basajja ne bakutwala ewaabwe. Waliyo abawala abalala. Mu kutoloka eri basajja bakutolosa ne bakutwala mu kiyumba kyabwe. Mulimu abaana abawala abalala. Safuddeeyo. Ekiyumba si kyabwe. Kiyumba kibanga kyaffe bawala abatoloka naye ng'era kiba kikye kuba betusasula. Naye bwasula. Si wasula. Bali actually omusajja oyo yali mufumbo. Ng'ekiyumba kyabwe ne mukazi we nga ye atolosa omukazi n'amanaginga ekiyumba. Tetutoloka genda mu basajja. Kati we bade nkyagamba nga ndi nzekka. Mukwano gwange oyo ava Guinea. Namwerabira n'erinnya. Naŋŋamba omanyi bulungi Oluzungu. Nina abantu bange bagala oyiga Oluzungu. Nembeera nabo nga mbasomesa Oluzungu. Bawalabu babiri bakazi. Ntandika basomesa Oluzungu naye nga womanyi tebakwata balina fish brain nga banyiiza. Abakazi Bawalabu bayinza okukotta ate nga bayinza obutakusasula. Nembeerawoko ne we nafunira omugulu guneeno nali nsomesa nga kyenkola. Mukama nannyamba, saabereramu awo emirimu gy'ekiyumba bwe kyagaana nga nnina obulwadde ng'ajja ewaka ne musomesa n'amala n'addayo. Nsomesaayo emyezi ebiri. Ne ntandika nga empiso tekyannuma ne nziramu mu biyumba. Nziramu n'enjiriba. Okusomesa ate okuvuddamu ozzeeyo mu biyumba. Kwanza bwe twakwatagana tufuuka abamukwano wali osomesa. Binyiiza, bimenya. Obeera weeraliikirira waataakwate muli wennyini naawe owulira ssente ziba zimuluma. Kati etakwata omukola ki? Namugamba tujja kuddamu. Ate ye omulala ye yaŋŋamba tujja kuddamu edda nayinza omulala nze yamustoppinga. Kati ne mbeerawo paka bwe natandika okuddamu ne nkola mu kiyumba ng'omugulu guno guwonyeewonyeemu. Kati ne mpulira nga Bikoyi, ospendinga nnyo, Saudi ya bei nnyo, spendinga nnyo, lw'otakoze ne lw'okoze olina spendinga. Kanye ngamba omugezi ava wano eno, teri yantuma ssente. Nasobola okudda Uganda. Yeah. Kozi passport yo wali ogirina? Passport nali ngirina naye era mukomawo, naye erina sitoole yaayo endala, lwaki nalwayo. Kati bwe natuuka okudda ne nfunira mukwano gwange yali awo naye gyedda ye yanfunira omusajja oyo alinkinga abaana ku deportation. Nsaba n'okulinkinga ku deportation bakusasuza naye ng'ate munnayuganda munno. Anyway, omusajja oyo anansonyiwa omwogerako naye ate naye kye yakola akimanyi. Twajja abaana babiri olunaku olwo abannayuganda. Naye nga buli omu alina sitoole ye. Oli omuwala omulala yangambye simwogera linnya. Naye embasa yennyini ye yamulya ssente.
So, I passport. You can get a deporting. But when you have a passport, you can ticket. No, come out. Anti okugula tiketi oba ino bera no lukusarwa bossi wo ate already kiroba watoloka yo tusobola ba contract tena bakugwa ate era no kutoloka kwenyinyo ino okusaba mukama kubanga wotoloka bossi wona kuteka ko musango oba to kyavudde mu Saudi na ogenda ku deportation oteka mu wali ebinkumu ngabira go musango golina ninze nebaza mukama tebanteka ko musango era oteka mu ebinkumu nebikola Nenge diyo muwala yatekamu ebinkumu ngalina omusango. Ne bamugaana ne bamugamba golina omusango nonya bossi wo. Kyokka tukyasobola kuddayo. Simahina wagenda kikola. Kati. Akaja akyaliyo. Akyaliyo yaddayo kukola. Ndozanga wabirowooza. Kati. Si byangu. By the way, I request be for media to go sensonga. Waliwo mchala, mchala jalia, era mkwano kwa munonyeko. Mchala ona yamba kubana, we, nga teba kusasula, baku sibireyo, oinamo buzibone babosibo, emirimu jibuze, oinamo embera, waruwala. Mchala jalia simu ye, edeko screen yo, mkubira kwa mchala jalia. Asobola kusalako ku magezi. Oboli Saudi, oboli Dubai. Nenseze ziranyo za Walabu. Bila ku mchala jalia kusimu yeyo, ajja kubira nga kusalako ku magezi. Uyinza okuzibwa Uganda. Okay, mukwano gwa agenda okuteka mu ebyungu. Ngalina emisango. Ate mingi, oba yali yakola ki? Maye wabera okale babosa bayine mpisembi n'otoloka nakusiba ko omusango nti wamubye yadengeri era ababba naye si kiwa nti ye yali abbye kati ye yaddayo okukola simanyi naye nga era yajja nze ndi oredi ndi ku deportation nga manyi tugenda kwesangayo naye ne bigaana deportation omalawo bbanga ki bbanga twamalayo ddene Era ffe mu kujja twajja abanayuganda twalinga oba mu nkaaga mu kubanga embassy yaffe mbutuufu embassy si nnungi first of all okuyingira deportation kwennyini bakujjako ssente deportation kibeera kikya kizimbe komera n'enzigi zennyini zabinkumu woyingira deportation oba luumu gye mugenda osulamu Mubera mutoyi emere babaleetera omu okitegeera teri kuvaamu tebakkiriza simu ekaza kana kaseera kewabula kubatwala tu chatting kewabula bali ku deportation nali ku deportation tebakkiriza simu eriko kamera era nalina ka small phone nga tekuli kamera tekagenda mu memory card kebakkiriza kokka nina mukwano gwange simanyi tutero tuso tulina kubuliza ku nsonga eno mukwano gwange ali Saudi naye ndoza ali ku deportation ngamba ali ku office naye ndoza ali ku deportation tabakiriza simu tosobola kuba kifaananyi naye amazeewo ebbanga naye tebamubuulira ku lwaki passport ya jina tebamubuulira ku lwaki tadda bamugande muwala yageza kutu enamba ya office Tepada messagezi, tepa kukwata masimu. Yampa kunamba ya bosswe, na yugane bosswe nangatamu inakobu zibu, ye office ino kumuta akumewe Uganda. Ne office tena chegamba, alia wali confused. So, kwenda wena inakumagezi, tusatua kumagezi, tukoze tutia, kuba yeri jari akoye yo, tena chakola yo, alia wu, tena chakola, chuka office emogani de okuda e Uganda. Tukoze tutia. Okay, muri komera. Tuli mu komera. Chokanga mukuvaye ebweru eri. Omusajja yanyingiza. Kimanyi yemanyi. Nini she yankola ate naye akimanyi. Yangamba ogenda sasula kamwa asatu. Yangamba tewali buzibu. Kamwa asatu olonga kaki. Just to connecting ku bantu wala mu deportation kuba naye kejini talina access ku deportation zo walimba abaana nenga kye kitufu nkikugamba naye ste kadama mutolosi
Deportation yao na kukonekitinga. Mbade mayenti kugwe na ugenzi wa yu na ganzi nzize kundeporting. Nida usoke la kupolisi. Yeah. Kati, nalina ensa usatu. Nangamba, okukirizo lete ebintu simanyo lino sasule sente. Nekilo, na yu kenjini yu ino jisasulira. Netupime ebintu nga birimu kilo, zali roughly chinana. Nangamba buli kilo simanyo genda jisasulira six real, zibera nusu lukaga mzeno. Nangamba tawali buzibwe ebintu nebigwera zali munusu milioni biri ne mitwala asatu. Nenzi mukwasa. Nemugamba nesagala kulwawo. Nangamba tawali buzibwe olina passport. Nenga nina ne mukwano gwange gwe twajja naye. Era twakomawo naye by the way. Nenga twava naye wali ewakawono omusajja atukonnectinga. Nenga naye alina story ye. Embassy yamulya sente. Nemulimba sasula kino. Tugenda kukolera ko gende mbwangu sasula kino oja genderawo simanyi nyonyi soka jogendera ko nenga embassy omusajja oyo alinga ali embassy ya feye jedda anansonyi okimugamba naye muyaye tulinga abatalina embassy febola ba watugenda like Saudi tusindika center batusala omusolo mungi okusindika na Uganda ya yeah, mungi baso kanewa kusala exchange rate. Exchange rate banaye tujisubira ku 1 real nusu lukumi neta chawera kati we bavawo ne bakusala nezo okusindika ne bazisala nokujayira ne bakusala okujja ku mobile money wezituuka so embassy etuyisa nti oba tulina obisasulira oba ge mateka gayo si mateka bali bali just inguzi buli kimu kyetaaga nguzi. Nina mukwano gwange alemedde ku deportation namusangawo. Alina ne passport. Yakubidde embassy. Embassy ne mugambo ino sasuli 15. 15 miliyoni 5 muze Uganda. Ninga embassy omusajja wa embassy ya mugambo kuyamba netaaga zino sente. Na mugamba banayisiri na maze banga wano sikola. Mwana yabalanga kutoloka. Ate kutoloka kimukwata kote kimukwata ku ayagala wafunira. Nishitegeera ayagala wafunira kati we yamugamba sina sente okuva nolo taddanga mukwata simu ayagala n'omusasula nenga ate just kolachi kujja n'ogamba nja ku deportation n'ogamba ono nga tafuluma kubanga twalina ensi banaye ensi nyingi Nigeria bane Nigeria efa ku bantu Nigeria Chad abantu baba bakatuuka ne babajjawo embassy nejja ne basaininga nefe twagenda ku it was I think nga yidi akaita kenna kusatu sorry HC bacha akaita kenna kusatu mugwo kuna netugenda yo netaniko bakabira kubanze already nabasasula sente nga ina passport yange kati oyo musajja oyo bamuita Kim ya tukonnectinga ku musajja yatuleta ku deportation ne batesa nga tebagalande ko no kubana yali asasudde atenze nga ina passport njia kwanguwa olitalina nebeteesa passport yange ne bagizingira migugu koze nsawo nazibalekera ne bagiteeka mu nsawo nga baagala nzijeru munono tebagala musoke kubanga oli yasasula naye sente nyingi nga ajja kwemulugunya ekintu ekyo kyannuma nze gulaba namala ku deportation twamalako emyezi ebiri nga tubakubira nti bagamba banne ekikimbu kino ekisiibo temukibala kifu kyokka batugamba wiiki bbiri agamba kino ekisibo temukibala kifu ne tuguma ekisibo nekiggwa bali balowooza tekijja kugwa ndowooza nekiggwa ne tubakabirira bagamba ne lwaki temujja ne mutusayiningira kuba oba tolina passport embassy erina okujja n'okusayiningira gamba lwaki tojja n'osayininga nga batubuzaabuza olina access ku passport yonto sobola kuddamu kugifuna olwegye baali bagisibira mu migugu gyange emigugu ne bagireeta ku deportation ne bampa receipt era emigugu egyo gisumulira Uganda okuddamu ogifuna vurugo mungi yeah mungi then kati lumu nina erumu ze twalimu ku deportation walinga ekigattane lwomwe eneebeerayo ka space muyisaamu amaloboozi n'ogamba eriyo ku munnayuganda
nga oyita muna Uganda jane mwogera kati nempita muna Uganda omu yali muomu nangamba bane inange kimu yeyande tanasasula sente naye nakubye ku embassy ne tugamba obo yagala okusayiningira sasula emitwala asatu namugamba sizirina nagamba ne muze Uganda nzikwata obo yagala okusayiningira sasula emitwala asatu nze nzije naye nga takimanyi nti mpulidde nga takimanyi nti twogera kintu ekyo nali ngenda kimugamba nti mwatulire naye n'ensirika neŋŋamba ziri ze twasasula zaali yakimakolangani just alina linki ku musajja omunaggana omunaggana yalinali kwegamba oyita process nyingi osookereyo ye wa Kimu Kimu naakutwalewo omunaggana omunaggana naakukwasa poliisi ne poliisi naye eri enguzi eyeeri poliisi nekukwata busimanyi bakuteekako emisango mbu bakukutta osabiriza ku kkubo yeah, kubanga poliisi yeeri bwe weetwalayo mbu munkwata enzira ewaffe bagamba wajja kukola ddayo okole nabo baba baitagamu ku kasente kati process yeeyo naye nga ono omusajja mu kujjako sente ezakugamba nina okusasula simanyi nkuggyeko emisango nkole ki n'olabanga kale sente mbutuufu era zijja gyawo naatenza amazima nagategeera maze kulwawo nga nkoze research wange ng'oyinza omukubira essimu n'agamba enja tugenda kujja tubasayininga naye nga n'ekifa ku embassy takimanyi tayina kyamanyi naye sekadaama eyatoloka olwobaani abasayininga wa ku deportation embassy erina okujja embassy yeyuka neraba abaana abaliwo nebasayininga nemulyoka mujja kati gwe embassy yajja nesayininga n'osooka okoma n'olyoka okomawo yajja nesayininga lw'omutwali abannayuganda bangi kozi twamala emyezi ebiri nga tetutambula abannayuganda naye ng'ensi endala zijja ne zitwala abantu ne mubeera mu kiyumba ne bayiwa ensi endala ekiyumba ne kijjula ne babatwala ne musigala mu bannayuganda mu kiyumba ekyo musasula oba kyo kyabwerere teri kusasula bwerere liri kkomera kutwaliza awamu liri kkomera ne wolwala ngolaba nalwala balwali ku first I think it was first last month nalwala ne nga bakulaba ku kamera bakutunulako nabutunzi tewali kye bakukolera paka lwe twekalakaasa lwakubanga okwekalakaasa okwasooka saakubeeramu kuba nali ntya nakuba ku embassy ne ngamba abaana bagenda kwekalakaasa nagamba gwe tobeeramu bajja kukola ki tebajja batikka ne ntyamu abaana ne beekalakaasa abannayuganda ne bejjusa lwaki batuteekawamu kozi baali batuteekawamu ekiyumba kya bannayuganda nga be basingamu ne beekalakaasa ne tuyiwa emmere kyamalanga wiiki nnamba ne batukkakkanya bagamba mugenda kati deportation neteeka embassy yaffe ku nninga negamba boonoona ebintu mujje mubasayininge bagende nebasooka bajja ne balwawo era okujja ne tuddamu phase 2 eyobaba baagala ki lwaki tabajja mu budde bugayaavu tewali na kintu kyonna kyetaagisa just kujja kulaba amannya galiwo okusayininga tewali kyetaagisa ku deportation eri mujjedda era embassy eri mujjedda ovugirawo dakiika nga abiri okay SB Family edda tuguse ensonga emboozi ya Jojo ogiwulidde mbozi mpanvu naye ebintu bino bihappening era gyebiri so gwe munnayuganda ali mu nsi z'abawalabu emboozi ono woogiwulira gwe nawe gwasuubira okugenda kiki kyofunamu byefo nga tonnagenda sooka owuliriza emboozi nga zino omanye nti anything can happen ng'ogenze okiyitamu otya era osurviving otya ono mukama yamuyamba n'asurviving kati yakomawo nate guyinza obutasurvivingirayo so tubeere nga tonnalowooza kuba kugenda bweru okukola musiza bawalabu tuwulirize emboozi zino omanye nti bingi ebisobola okukutukako ove wano ng'osibye omutima ng'ogenda kukola nyongera okujjukisa gwe nawe nange oli munsiza bawalabu ng'embeera yakusukkulumako boosi wotakusasula baakusiba tolina mulimu walwala teri akufaako simuyamadala mujaliya eri ku sikuriini oko mukubireko kko osanga ayinza okuwa ku solution madamu jaliyo oyo mukubireko kko
mbeera yayinza okugitereeza mu ngeri emu oba endala. Ne nyongera okujjukiza bannaffe aba Kiralion bano nno nga bo bakusuubulira emmaali okuva mu nsi z'Abawalabu n'ensi endala China. Emmaali yona etuuka wano mu Uganda mu nnaku bunaku. Besige era Mami Fati mulimu gw'okola abantu bampa obujulizi. Bizinesi zitambula bulungi, ebintu bye babifuna mu butuufu bwabyo. So tojja ng'okwo weebale butanswaza Mami Fati. Weebale gwe ali wano mu Uganda ng'ayagala kusuubula mmaali. Mukubirako ku ssimu eri ku sikulini okwo, Mami Fati ajja kusuubulira emmaali yo ejja wano mu Uganda. Oyinza okuba nga wali agadde ogendako e Dubai omanye gye basuubula ebintu, basipeeya bama mmotoka. Mukubireko ojja genda ajja okuwa visa ya bwereere otuuke yakulambuze wonna bwe basuubula emmaali eyo, omaali ogisuubula gikutikkire ejje mu Uganda. So mukubireko ate era mwesige. Nze muzukulu wa Kabajja Omugeye Bumulu ali ku kamera nga bulijjo. Kati baku deportinga tukyakizibwa kuddayo. Yeah, baba bakubaninze, I think it's like 5 or 7 years. Baba bakubaninze toddayo. Miro wira nnaku banga bakubaninze. Oh. Kale wallahi okudda e Saudi. Ndowooza oba nkola obwa dobbi kuba bwe nsinga okutya. Ninkolamu obwa dobbi e Uganda. Sisobola Saudi sinsi nnungi. Ati right now kitabuse nnyo. Abali Saudi. Saudi mukaba nnyo. Mukaba. This time round is so serious. Kidi so serious. Kuba nina mukwano gwange wa police mu Saudi. Musajja mukaze musajja. Musajja. Ngo ine mikwano imisajja. Mu Saudi wano. Abatolo si mikwano jo musajja. Nogenda bebi chiyumba bakwano jo. Nogenda ku wundi wonna. Nnoyinonda ba polisi. Kasi tobeeranga teweeyisa bubi. Teweerabawo. Emikwano ofuna bali abantu nabo bategeera. Ate Abawalabu abasajja ng'ovudde ku kyokuba nti kale balina omutima omussi. Naye omukwata obulungi. Taba na buzibu. Mukwano gwo n'agamba atya? Mukwano gwange. Yangamba kye kitabuse. Kyekiri mu Jedda kitabuse. Nemugamba kitya kozi we nali ku deportation eri Abafirika abata Abasaudi nga babatisa mundu. Kyemmanyi awo obuzibu bwe bwava. Kati nalabye batandise osamba enzigi. Kasita bamanya nti wano wabeerawo Omufirika. Bajja ne basamba oluggi ne bakuggyayo ne bakudipootinga. Kasita bakimanya nti watoloka. N'abo bennyini abakozesa abaana abatolosi batandise obbawaayo kuba babawa ssente. Bagamba bw'obaayo n'omutolosi gw'okutuleetera tukuwa ssente. Kati ayinza okuyita ng'omanyi akuwa mulimu naye ng'akutwalayo okutunda bakudipootinga yafuna ssente. Kyemba mwagala otoloka ku deportinga. Oba otolosi funa ssente. Oluusi n'ebizibu ebiteebereka oyinza okufuna ekizibu naye nga toli ready kudda Uganda. Tezira mpe chali wanga magezi era nayo amuyita John by the way eyo aliyo ya stack. Ekitegeeza ali Saudi. Office yo ba deportation. Ali ku office we yangamba. Abasajja ba office awo munaye sibangu. Tamala gakuza Uganda kuba yakuteeka mu sente. Ate labo ganyo kola kati abayina okukunya. Era oba tomuuliza. Abayina chukola ati. Wabanga ali ku office. Ndozo buyambe buyinza kuva eno Uganda ne mbateeka ku nninga aba office kubanga mukama we abaya gamba tayina buzibu ne kitegeeza bali abasajja bali mu nkola ko fujjo obozo tawa kwata masimu atataba da message stofu kitegeeza ina gamba ku embassy ali jidda Riyadh ha obirese oba jiddo bali Riyadh simanyi nja mubuuza ya aba ino mubuuza ko aba ali jidda omukwasa embassy ye Jedda emuyambe wabali Riyadh ne Riyadh nayo nenga lwakuba embassy ye Jedda si yennungi eri awo kubanga n'abakolamu bennyini Bawalabu abasinga omuna Uganda mmanyimu omu tujja kikwasaganya esenguka n'osenguka embassy esenguka can even believe it eri eyo muzigo gye bayita embassy eyo eye Jedda tebali serious. Okay, tujja kikwasaganya mpola mpola. Okay, wakumimbwa Uganda katozaako ki? Uganda logisonza otya? Anyway,
ekitufu kiri nti ekyokuzzaako sikimanyi naye just nebaza Mukama nti nawonye empiso ddawe ekiddako Mukama yamanyi. Uganda bagisanze otya? Uganda okutwaliza awamu tekyali ngeri eyedde yali yeyagaza. Uganda yakyuka tetukyeyagala tewali mirimu. Right now no matter long starting a business you end up losing nga ne capital omulidde. So bizibu nnyo kati ku mbeera omuntu nga teyagimanyiira kibeera so difficult si byangu. Mu kutoloka kwo kwenyumirizaamu ana kyewekoledde wano Uganda? Well mu kutoloka nkwenyumirizaamu naye ate sigamba nti mwenna mutoloke oyinza you have to like olina okutoloka ng'olina serious reason sigamba mbu nze nkooye kubanga n'ebweru eyo byokya si byangu byokya. If you don't be serious era wotofocusinga ku kyakuleeta you end up losing. So okutoloka anyway nina bangi abatolosa era nali actually TikTok yange nali nyamba abaana abagala otoloka nina bye natolosaako. Anti TikTok nali nkikolawo nti nga ngendayo ne njogera nti abagala otoloka ne mbalirirawo ne mbalirirawo ne bajja ku WhatsApp yange ne mbakwasaganya nyamba abo balina bizibu byokka siriyamba abo baagala toloka nina gwe mbakwasaganya nabo. Ya, kozi nina omwana yajja mu inbox ng'akaaba n'okaaba ng'alunda n'alima baba ayina ebyayagala omukola amukutako mugongo. Omanyi abantu beeri omukazi ne wakizuula ne wakusanga ne bbaawe gwaba mu nsobi yamukutako mugongo namugira ku masaji. Come on. Anti bina ebintu by the way bina ebintu tumagala bitubuya naye tumanye nti byapeningayo bibaayo bibaayo cause anyway nabibuuse naye nga bibaawo naye kenyini byakutuukako byantuukako gundi tata wa bosi wange musajja mukadde awunya n'obukadde nedda nagaana nedda obadde ki just kali ngajja mu kiyungu n'akusumbuwa kyokka mukazi wo aliwali mu ddiiro bwe bakusanga ng'akusumbuwa tagaa nti yozeye suwani genda yeta kadaka sepichi yeta omulawo ani nga watu bakusumbuwa nedda ajja n'akola kikali n'akukwatako ate nga womanyi oludde mu kiyumba bintu ng'ebyo kati wa nadda sokoleke kati wajja bati nagaa nti nakukatako ngasembera eri tasobola kusembezaayo koza abantu beeyite bakola mirimu kati ng'oyo omusajja yali ng'ajja mu kiyongo ng'aze kunywa amazzi naye nga n'ekirala alaga nti afaayo akufaako ng'oluusi oluusi nga ne mukazi we wanyombesa ajja n'aŋŋamba tofaayo gumojja kudda ewaka wakukwatako kikola naawe oludda mu kiyumba oli mukadde nga ne wakukwatako tewali kibaawo tolugambe nti ojjukira oludda mu kiyumba ya nti tewabimanyiira ebyo bibaawo ebitinitini naye nga nedda ya ng'awunya obukadde sijja kufaayo kati ate bali bo basiru bazibu kuba oyo musajja yali mukadde nga already ne bosi wange ansinga obukulu abaana be ate nga n'abaana be bennyini bakola bye bimu kugambakwatako olubuukooti banga namala mu kiyumba namalayo myezi mukaaga gyokka emyezi egyo mukaaga anti nali namanyiira obutabikola so kati tomala ganzija kumulama. Okay, SB4 Media tuguse ensonga. Sharinga katambi kano, likinga, atera, commentinga. Osubira okuddayo ebweru? Yeah, mbadde ndi mu njagala kufuna omuntu yenna alina link naye nga sagala genda mu kiyumba. Kati sagala kudda Saudi. Odala kudda Dubai? La, no. Njagala genda Qatar oba Turkey.
any of those nayinga si Saudi because Saudi ekibi nti yensibuko y'obusilamu it is so strict anti atusobola kudokubaga ku deport yeah kimanyi ginage na nyafuna emirembe tejja banga Saudi that is Dubai. Dubai mbi nnyo abana bayo nonika sobola genda yo but it is so expensive yeah njagala abantu nga wampe emirembe ne wenkola yo katini kasitambira nga nfuna mukozi sina nnyo bingi byakolera okay nga tusibula bwe bakajja basobola okuleka okulekera mu Uganda ali yali Saudi na Uganda kinyinza omugamba atanatoloka bwoba tolina buzibu nnyo totoloka kubanze byempiseemu mbimanyi kubanga newe nabeerera ku deportation yawe eriyo omwana eyafiira ku katanda oba akimanyi katambula nnyo ne ku social media nakasangako nga banzirizza essimu yange ne bambi tatoloka bwoba talina serious reason totoloka yali mulwadde ndowooza ne bagaana omutwala mu ddwaliro ate ye yali yayingira n'essimu nga yagibba mu nkweko n'amu recording omwana yafa nga lwo muteriimu esi ne nga bakuggalidde jjukira weather yeri eri so hot kati omwana n'afa lwomu zino baba katanga basajja na bakazi oba babawula omusajja tomulaba nako abasajja okoma kubalaba nga baleese emmere bagireeta emmere ne bagisindika we bati ne baddayo n'abakozi bennyini ababeeramu abalongoosa ababeera kwali ku reception okubeera ku kamera otuwaki nga babeera bakazi tebatugatta n'abasajja oba kabasa okugamba munnayuganda ali eno nga yaplaninga okugenda Saudi gy'obadde kikyo kyosobola omugamba tageza akyuseemu tageza ali ku lugundi nfu akabaze kafu kubanga Saudi eri mu kujjayo abantu bonna bonna sibanyi na lwaki naye nga Saudi etabuse kuba foreigners kuba ndeseye mikwano mingi naye gingamba wallahi kitabuse so kati kisinga ko nogenda mu nsi endala okay ndowooza emboozi ogiwulidde emboozi ebadde mpanvu bingi by'oyizeemu funamu ebyo ebikugasa by'oba otwala ebitakugasa bireke naye nga walaba n'empiso kyamukisa muntu baye bagirongoosereza wa nasooka ne ŋŋenda wali ku roads nga we nagambye ne nkola x-ray yasooka empiso ne bagiraba naye nga eri kumpi n'egumba ne ŋŋenda wali ku ddwaliro liri opposite n'ekiseera supermarket musajja oyo tenali simanyi nti oba tamanyi najuza omugulu talina sikaani kulaba mpiso weeri nga ye ali just imagining ali ku imagining nga mpiso weeri nanjira omugulu gonna gonna ne makansi n'atagizuula yansala emirundi ebiri wano nina ensala emirundi ebiri ogenda biraba ebifaananyi mberi nansala wano ekiwanvu ne wano ekiwanvu natandika nga okusika waati naye ngaasika musiwa yalowooza asika mpiso ngampuliddinga mpulira obulumi bunnuma kyokka nga gundi wetugireke eyo kati nantunga nampeereza gundi mulago neŋŋenda emulago mulago ekiri emulago si kyangu bakuyisaako emirambo olaba naye ng'ate naawe wootudde bali bakolola tomanyi health yaabwe status eriki mu pandemic eno gye tulimu eya covid nga toyinza kwesiga neŋŋamba kamale ga spendinga naye nga ŋŋenze mu ddwaliro eddala nemukubira nemugamba nfuniraayo erya private nanfunira eddala liri awo maganjo neteesa bulungi omusajja naŋŋamba jangu ndetayo sente weziti nentuukayo nanekyangako naŋŋamba ebyo bibeera biwanvu sobola bikolako yongerako sente nemugamba ate nga twateeseza bulungi naŋŋamba nze sinayogerako naawe ku sente kugamba olunaku lwonna ne lulimala nga nzunga ndi mu bulumi naye nga sirina kinfunye kati eri naddamu nandagira ku China Friendship Hospital liri awo nga agenda abayitawo batya nga oyita ku Lugogo bypass ne weeyongerayoko ne ŋŋendayo naye nga nalyo lya government oh. Omukanze
kati ngenda yo ara kutoloka kati abena ndasi kutoloka awade manyi babaze Namubera kubunke mhm kugambye ogenda yo kubulira ogenda Saudi noko maonga waya kwezire webaze mukama kuba onasonyi okusazamu naye zeridye kitokisera kye natoka nga njogera nzeka n'enseka nga ndaba muli waya zigenda ebyaddala kati empisa no yaviriddemu wa yanagenze ku Iran Medical Hospital naye eri awo kumpi ne China ya private bankoze x-ray omusajja n'agijjayo bannange kati obulimu bobuli butya kozi wemba ntambula binnuma ne baba bachi dressing akinnuma ate osobola okugira okuwanika okugulu mpanika bulungi kozi webinnumire nnyonga n'akazi okukaye biba bino tokufunya bwoti sobola kufunyanga n'akagira. Okay, katusabe mukama akususe katusabe mukama tukwandiza mu Uganda ense ewooma ngo mbisi gw'enjuki ewooma naye si nnyo right now kati ekawamu fe tuwoomera era tukwaniriza wumalu akoze ku kamera nga bulijjo muzukulu wa Kabajja Ssebunnya. Genda ku Facebook search nga SB4 Media tugusensunga like nga page yeyo gwasana bakubera ngo subscribinga genda ku YouTube search nga SB4 Media tugusensunga o subscribinge sharinga wako ono kubembozi nga zino banja bazetaga okuziwuliriza bafune mbingi gwe asubira kugwanga ogenda mu nsiza bawala bokola uliriza embozi ya Jojo ja kupulonda muko ebikugasa byono Morini Ando chusa amanya, wachusa amanya. Ase itanga kwa Jojo. Momo. Ze Morini. Oba Momo. Momo. Babili Morini. Ankara mbade nzujuda Jojo. Ata aslani deri Saudi. Na yetu kenda kwa atagana mpe kumagezi. Mwana yetu mkosu. Bambi, nanga nkwa aseni naku. Nkwa aseni. Njabo. Siba lunji. Ya. Yeah. Okay. Bila bulunji, Umaru akosa kukamela. Oyoye Umaru chagaba. Chagaba Umaru. Wari kukamela. Nze... Omuzukuru wa Kabajja Ssebunnya. Kyajja wange nkwagala nnyo mukama kunkumire. Bira bulungi weraba.